Ekirika atuma namukago atuga. Entamwezi bw'etandika okuyoya nakase omanya bumanya nti wandibaawo akeetiribooseza mu nsungwe, so nga namwe mukimanyi bino byafuuka bya Nantagwa malambula ng'omukwano gw'olusuku, era Nantagwa malambula nga ekkubo erigenda mu kiyungula maziga oba mu ffumbiro. Mu mbeera eno nno mbaawo era nzija nga bulijjo okwongerako oba okwongerezaako, kubanga wemba ntadde entemerera ate bwenkoma weefuuka mpangi. Mpola mpola okufaananako engalangaasi oba enjeejeebe erima kuwalulumba. Omanyi okuzza ekisiki emabega si kuzikiza muliro, ate engajjaba bw'erangaalira kuwalulumba tekitegeeza nti ebeera ennyuse. Mulimandala otasiga bulungi. Kale ensonga lwaki tubeera tukomawo nga twongerezaako katono. Togaya bitono, enkoko emala abagenyi, ate agayo ebitono agwa kiserebetu. Kale nze musomesa Munnabusiro Ssaava Bosa Musisi Nseregganyi Ssengule 2022. Mbabuuzaako abalungi abaagalwa, muliyo mutya? Ensi ebatwalaganye etya ensangi zino? Kuno okutwalagana kwennyini okufaananako bamiguwa nga batwalagana ne lugolera ku bukukumbo oba ku bayuki, naye byonna byakukanira ng'akagobera embuga nti tekali abaana b'omwami, oba okufunvubira ng'akaaluka mu ggi. Tetulina kyakukola, teri kyakuzza, tutambulira awo bwe tutyo. Kale lunaku olwaleero njagadde twongereko nga tukwata ku ssaza lino ery'Eggomba. Essaza lino ery'Eggomba njagala ojjukire nti edda baaziyitanga nsi, nga bagamba nti ensi ey'Eggomba, ensi ey'e Buddu, ensi ey'e Butambala, ensi y'e Busujju, ensi y'e Busiro. Edda ng'ebyamasaza tebinnaba nnyo ku kyaka, baaziyitanga ensi. Kale olwaleero twagala tulabe ensi y'Eggomba n'ebyayo ebigirimu ebikwata ku Ggomba ebyamu. Essaza lino Ggomba ly'essaza eryateekebwawo Kabaka Kateregga. Mu byafaayo ekyo mukimanye, Kateregga ono wa 14 mu lusebe tulimu olwa Kintu, era essaza lino liriraanyeko n'essaza lya Ssingo. Kale olw'okuliraana ennyo essaza ly'e Ssingo oba kukwataganako ne Ssingo, ensi eyo ey'Eggomba kyova olaba abantu baamu Nazzikuno oba kuva dda nga bafaanaganya amagezi n'abantu b'e Ssingo, ne bye baakola edda byalinga oluusi byalinako akakwate. Ate ensi eyo ey'Eggomba era nsi nnungi nnyo, ensi Ggomba nnungi nnyo lwa nsonga nti erina ebitundu ebigirungiya. Ggomba nga Ggomba alina ebitundu ebigirungiya, okugeza ekitundu eky'oku mbuga Mpenja. Edda embuga ya Mpenja, embuga ya Ggomba yabeeranga Mpenja. Kale we yasookera nga tennadda Kanoni, kati ekitundu ekyo ku mbuga Mpenja kitundu kirungi era abantu b'e Ggomba kuva dda nga bakyagala nnyo, nnyo ku mbuga awo. Era kigambibwa nti kyabeerangamu nnyo omuddo omuwanvu ogwo okusingira ddala ebisagazi, ate abantu tebakyagala nnyo ekyo era baatandikanga okukikyawa ne bakisenguka ne bagenda mu bitundu ebirala. Olw'ekyo ekyo eky'ebisagazi kale kyabatera okubanga ekyo ekitundu ate abantu batandika okukikyawa. Naye waliwo ekitundu omwabeeranga ekitongole ekitabuuza ne Kakubansiri. Ebitundu ebyo nga birungi nnyo ddala era abantu b'omu Ggomba nga babyagala nnyo. Omwabeeranga ekitongole ekitabuuza
n'ekitundu ekyo ekimanyiddwa nga Kakubansi Bannagomba. Ebitundu ebyo babyagalanga nnyo nga birungi nnyo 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 era abantu baamu bonna babyagalanga nnyo. Kigambibwa nti Kakubansiri ne ku ludda olwo lweyo wabeeranga ekitabuuza, bitundu ebyo nti ente zaagejjerangayo nnyo era nga abazirunda bwe baba nga balunzi baazo batuufu bazirunda ne zigejja bulungi nnyo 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 ente ezo nga zigejja. Kati waliwo olusozi oluyitibwa Matongo, lulungi nnyo nnyo, kitundu kyalwo kirungi nnyo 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 era Abannagomba bakyagala nnyo kuva dda nga bakisengamu ku mbuubuuto oba okumpi oba okuliraanira ddala olusozi olwo Matongo mu Gomba ng'abantu basengayo nnyo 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 nyini ddala nga lulungi nnyo. Njagala kijjukirwe era nti mu byafaayo yali Kabaka Ssuuna II ye yaseererera mu ssaza ly'e Gomba eryo bwe yali ava ku lutabalo olumu e Buzongola oba e Busongola eyo. Yaseererera mu kitundu ekyo eky'olusozi Matongo bwe yalwala obulwadde bwa kawaali n'addugala nnyo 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 nnyo. Kuddugala kuba kulwala kwa Kabaka, yaddugala. Ssuuna II era omwo mwe yaseererera, ntegeeza nti mwe yafiira. Ye Kabaka tafa aseerera, yaseererera omwo mu kitundu ekyo era bw'atyo yali agenze okutabaala e Buzongola nga bwe mbategeezezzaako, naye bwe yali ng'akomawo n'afiira omwo n'aseerera, ntegeeza nti n'afiira omwo mu Matongo mu Gomba era bwe bityo obulwadde bwa kawaali bwagujjawo. Waliwo ekitundu ekimanyiddwa nga Kyawangabo. Ekitundu ekyo kirimu olusozi okuli Omutaka Mugalula azaala oba avaamu ekika ky'enseenene. Ow'ekika ky'enseenene Mugalula ow'ekisozi era naye ali mu tundutundu eryo, atwalibwa etundutundu eryo oba ebbendobendo eryo. Mugalula oyo ow'ekisozi yavaamu ekika ky'enseenene. Kale mu biro eby'edda oyo Mugalula naye yafugako ensi ey'eggomba, nti nabagambye edda baziyitanga nsi, nga naye alinganga ye kabaka waayo, kabaka ku bubwe. Naye ekitundu ekyo kirungi nnyo ddala ddala, kirungi ddala era bakirundiramu nnyo ente eyo ekisozi. Ente era nakati balundirayo ente ekisozi eyo. Era mu butuufu mu Gomba mulimu omugga ogumanyiddwa nga Kaabasuma ne Kibimba. Kibimba gwe guno oguva mu nnyanja ya Wamala era mulimu olusozi olunene olw'amaanyi ennyo olw'ebyafaayo lumanyiddwa nga Ngoma Nnene. Olwo nno lwe lusinga ensozi zonna eziri mu Gomba. Ngoma Nnene lwe lusozi olusinga ensozi zonna ezirimu mu ssaza lino ery'Eggomba. Ngoma Nnene lunene okusinga zonna ezirimu, ate lulungi ddala era ekitundu kyalwo nakyo ku mbuubuuto abantu bayagalanga nnyo okukikoleramu emirimu ng'obulimi n'okusengayo kuva dda. Kati essaza eryo Gomba. Olwaleero essaza lino alikulira ye Kitunzi ye mwami wa Ssaabasajja akulira essaza ly'e Gomba era yaliramula Kitunzi yalamula essaza eryo mu nnono. Njagala nkutegeeze nti Gomba bwe yawangulibwa ku mirembe emiteregga, omusajja gwe baali bayita Balamaga Waswa ye yasookera ddala mu bwa Kitunzi, kubanga Kabaka Kateregga yatuma ababaka nga awulidde amawulire nti amaliriza okuwangula Abanyola abalimu ng'abagobyemu. N'agamba ababaka timuddeyo mumugambe nti oyo atadda atakomawo yagenda kutunda ngalinga aliko bye yagenderera okutunda obutakomawo ate tadda bamulinda talaba, alina byatunda ng'alinga alinda byatunda bikole ki biggwewo alyoka akomewo. Yagenda kutunda. Erinnya lino Kitunzi mwe lyava omwo mwe lyaviira ddala era bwekyo bwe lyatandika nejje buli eno. Kakati Kitunzi ye mwami wa Beene alamula essaza eryo ery'Eggomba nnono era
embuga enkulu y'essaza eryo n'abategezezaako nti eri Kanoni, naye mu kusookera ddala yabeeranga Mpenja. Baagijjulula bujjuluzi n'eryoka edda. Eyo gye mugimanyidde kati olwaleero Kanoni. Mwebale nnyo okugoberera, mbatumiddeko mmwe nga musibuka musaze eryo Gomba olwaleero okulaba ebyafaayo byalyo. Mbatumiddeko mmwe nga abakyala bemuwasa bava mu Gomba eyo nga gye basibuka. Mbatumiddeko mmwe nga abaami bemwafumbirwa nzaalwa z'eggomba oba gye basibuka. Mikwano gyammwe abamu nga mubalina nga beeyo mu Gomba. Mwebale nnyo okubaayo, mwebale kugoberera. Nammwe mwenna abalina akakwate ku ssaza eryo ery'Eggomba. Lirina n'ensalo gye likola n'essaza ly'e Butambala, ate lirina ensalo gye likola n'essaza ly'e Buddu. Kakati Gomba ye bimukwatako olwaleero tubinyonyodde, tubitaanyiza. Mwebale kugoberera, mwebale nnyo abasubscribinga ku YouTube channel yaffe eyitibwa Olulasange oba Nabusiro n'Olulasange. Mugendere ddala mu maaso, n'abalala mubazigirire mikwano, mubayite bajje bamanye, mubaweereze sharinga, likinga, commentinga. Omukutu guno tuguzeemu ate endasi gutambulye ddala bulungi, tuguwe amaanyi. Mwebale nnyo, mwebale ddala mikwano gyange. Ndibabbira kajebbira, ndibabbira entunga etiribogo, wangale buvule obutwa bwogoka olw'embuyaga. Ntumiddeko Munnagomba mukulu Serwano David, oyo Sengule wa 2021 211 wamma yali mulala. 221 oyo yali mulala nnyo. Yali Nsubuga Susan Mawaggali. Oyo mutabani wange we naddirira mu bigere batezedwa 222. Ab'Eggomba n'oyo naye weeyo Gomba emukulu Nsubuga Susan naawe nkutumiddeko kubanga naawe osibuka Gomba eyo. Waliwo Egomba eyo waliyo basengule balinga basatu. Serwano David, Nsubuga Susan ne Membe Julius, Sengule wa 2015. Kale bannange muli balungi nnyo abawuliriza era abalabye ab'ensonga, mwebale kugoberera. Waliwo omukyala wano mupya agoberera nnyo ku YouTube wano bikenteka y'abakalaba, naye erinnya sinnalikwata. Nsaba ombulire ku mannya go maama. Erinnya liryawo liriko TR3, linnya zibuzibu, naye ojja kunnyamba ombulire ku mannya go gennyini tumirengako wano. Webale kugoberera ku YouTube ate n'okusharinganga emisomo gino n'abalala nabo okubaako kibafunamu, kibayamba kuba nabo bongera okumanya. Kale bannange kamberekereze ebirungi birekwa, Sindize yaleke omuwemba n'agenda ku mirimu gya Kabaka. Wadde nga awatemerwa ebbamba tewabula saasaaniro, naye komye kukuba kalaaca. Omwavu kakuba ku mmamba oba munnange zo ezinakuliisa amaluma ne bw'otovulunga ziggwawo. Mukwano olusekese lwanku obuya lumenyekanga okuba wansi. Kale kambagaliza ekiseera ekirungi mubeereeyo mirembe bakulu. Pozi ekitabo Olulasange mukinoonyeeko ku 0718599 ekitabo Olulasange ekya 10,000. Bassekabaka b'ensi muwawa kya 3,000. Effumbekero ly'ebisoko bya Sengule 222 kya 3,000. Olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebe ogwokubiri nakyo kya 3,000. Byonna ebitabo ebyo bikulu nnyo, nabiwandiikira mmwe ate bibayambe era okubaako ebirala bimukola ki byemuzuula byemumanya oba byemwongera okutegeera. Mwebale nnyo. Amukulu Kibalama kutumiddeko omukyala Namutebi Aneti, Namboze Dora, ani omulala agobeera ennyo wano Richard Seruyage Senyange. Waliwo Sekirandengo ya kuno naye agoberera nnyo. Mubiru Enoka naawe agoberera nnyo. Kale mwena abaliko kubanga sisobola kumanya. Bw'oba tokomentinze sikulaba. Mukomentinge ndaba babeerako ennyo nga tebavaako, nammwe nja kukola ki? Nja kukola wano olukalala lwange, nja kubatumirako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mweraba.